Lino lye ggwanga eryokubiri okuteeka envumo ku Speaker wa Paalamenti Anita Among nga Bungereza yasooka. America eranga Speaker Anita Among okwenyigira mu buli bw'enguzi mu bukulembeze bwe bwa Paalamenti. Abala bateereddwako envumbo kuliko abaali ba minisita abavunaanibwa emisango egy'okussa ku mabati g'e Karamoja okuli Margaret Kitutu yali amyuka Agnes Nandutu ne minisita omubezi w'ebyensimbi Amos Lugoloobi. America egamba nti baminisita bano bakozesa ofiisi zaabwe okwekkusa ebintu ebyalina okuweebwa bawejjere. Lieutenant General Peter Lweru eyali amyuka omuduumizi w'amagye ga UPDF nga kati muwabuzi wa pulezidenti naye asiddwako nati ono alangibwa okutyoboola ddembe ly'obuntu naddala bwe yali akyali omuduumizi w'ekimu ku bibinja by'amagye. Kinajjukira nti General Lweru yakuliramu ebikwekweto by'okulumba olubiri lw'omusinga Kasese omwafiira abantu abawera abagambibwa nti baali basirikale b'omusinga n'abalala ne bakwatibwa. General Lweru azasambajja by'okugamba nti aliko abantu byatta e Kasese. He never complied. We could not long wait. And two, he had armed people in that place of his. They were armed people who were killing security personnel. Others had run away from the first previous attacks and they came to that palace. So we knew we are taking on a force which was equally more motivated to fight us. So we went in for it and see who takes the day. Envumbo zino zisiddwa ne kubawa Speaker Engineer Moses Magogo, mukyala wa Minisita Amos Lugoloobi, sakubawa yali Minisita Margaret Kitutu. Kati bano bonna abanokoddwayo tebakkirizwa kulinnya kigere kyabwe mu ggwanga lya America wadde okusuubulira mu America nga bakozesa bbanka yonna n'akakwate nabo ne bweba eri kuno era buli bw'aba ayinayo ebizimbi nabyo biba birugenze. Gavumenti ya America eryetegeeza nga beriko envumbo endala ezigenda okuteekebwa ku bakungu ba Uganda abalala bangi nga zino zaakutambula nga balangibwa kulinnyirira nkola ya demokulasiya ssaako okulinnyirira eddembe ly'abantu abatwalibwa nga baboolebwa. Abagenda okuteekebwako envumbo mu by'entambula era balumizibwa okulinnyirira eddembe ly'abaludde oluvuganya gavumenti ebyonna byebanakyewa ssaako abantu ababoolebwa. Kinajjukira nti America y'emu ku mawanga agava n'eggamba lya Uganda olw'okuyisa etteeka ku bisiyaga era ne bategeeza nga basaze ne ku buyambi bwa Uganda nga bagiranga okulinnyirira eddembe ly'abasiyazi. America egamba nti ekkiririza mu Uganda etambulira ku nkola ya demokulasiya efaayo ku bantu baayo bonna ssaako okukangavvula abakungu ba gavumenti babeenyigidde mu kulinnyirira eddembe ly'abantu abalala. Mu kiwandiiko kyabwe bakyolesenga okutyoboola eddembe n'obuli bw'enguzi bwe biviirako abantu okukeremeza mu buyinza kizingamya enkulaakulana kiviirako obumenyi bw'amateeka okweyongera obutafaayo ku bwenkanya mu kugabana eby'obugagga by'eggwanga nga byonna bizingamya enkulaakulana. Anti-homosexuality act, the law, is what is causing all this. This may not be the only banner. Another one will come. But we serve a living God. I'm now surprised why then you seem very bothered. Because if you say you only care about a visa to Kenya, why do you seem very bothered and angry about this issue? I think it should not bother you, right? But what I'm also telling Love, that Love, don't even deceive yourself that I am hurt. Lino kati lifuuse eggwanga eryokubiri okuteeka envumbo ku Speaker wa Paalamenti Anita Among ssaako abaali ba Minisita Kitutu ne Nandutu. Kinajjukira nti eggwanga lya Bungereza lye lyasooka okusaawo nnati zino. Olunaku lw'eggulo olwo ebbaluwa yafulumidde ku mutimbagano eteeberezwa okuva Pulezidenti Museveni ng'eyagala okumanya oba Speaker Anita Among alina ennyumba e Bungereza oba nedda. Museveni yalagidde Minisita w'ensonga ez'ebweru anoonyeze ku nsonga zino. Kyokka Speaker Anita Among ayita ku kibanja kye ku mukutu gwa X yeeganya eky'okuba n'ennyumba e Bungereza n'ategeeza ng'ebiwandiiko ebyafulumye okuva e Bungereza bwe biri ebijingirire.